kale okugwa ku subscribing oyina ensonga mpitirivu nnyo okusigala ng'otegattako tuli ne bannaffe aba Biva Organic Access Building ensonga z'obujjanjabi Biva Organic enamba y'essimu ku screen 0752242427 kana akaseera kabeera ka bannaffe bankuba kyeyo ntitwakakalazinga ensonga ne president nitugiza okwantu balungamya n'okubategeeza ebyo bifa ku side ze bamwe mujibale gye mukwasaganya ne gye musinzira Calvin Kayanja mukwaniriza nate Calvin Kayanja bagamba batya balabi baffe abaye balungi ndi musanyufu okubeera nammwe abaana batambula bataasa kiki tubeerawo okulaba nga tubayamba abalina ebizibu abaagala okutambula ate nabo ne tulaba nti akasente kaabwe tekabbibwa bayita mu makubo matuufu kugenda ebweru gavumenti wiiki eyewedde ng'eyita ministry yali Amondi Betty abaatugamba nti beneteekateeka empya ze baali baleesewo for example kampuni bwe bayewandiisa ati ng'eno ebire mu kitundu ng'alaliisa agitegedde wiiki ezaali emu ya training zisooka emmeka bbiri ne boogera ku kyawe kirala but waliwo ensonga ze bataakolako okwogera ku musolo gwaffe omusala abaana gwe bafuna omusolo gutebwako omungi ennyo then baatugamba nti bagenda kusayininga ne ku contracts bagenda kuddamu batereze ebye Oman ne Jordan njagala tutandikire awo following ebintu ebyo kantandikire weeks 2 ze baateeka mu training baganda baffe baadde ba training a week emu nafuna certificate weewaawo nga sinatunuulira bunafu buli ku training centers kansoke mbuuze minisita waffe honorable omukyala kozi omuyisa Betty Amondi nti bo bano betuwa bannyinaffe nga batraininge bulungi ani abatraininga ati kati one bo wano akazito konna bakassa ku Munnayuganda n'empisa embi ez'omuwalabu baagala ku training omuntu bamuteeke mu training ayite ne mwezi empisa embi ez'abawalabu kwegamba ebizibu byonna omuntu byafunye ebweru tebangako training kibizibu bivudde ku ki ng'abantu be bazze tebabasasudde musaala nakyo bakitraining omuntu nti boosi omukwata otya mu nsabo baliyo gye bakitraining omuwalabu amukubye bamutraininga batya nti omuntu bwakkuba abakola otya ebyo nabyo bitrainingibwa so ekituufu kyennyini ekyandikoleddwa ekikolebwa wano bakikole n'ebuwalabu bwe baba batraininga abaana baffe Uganda nandyagadde nnyina n'embeera musanyufu nga minisita avuddeyo n'agamba nti n'abawalabu abagenda okukozesa ng'omukozi okuva e Uganda bagenda kutusooka mu training center ennaku 2 oba wiiki emu oba wiikisi 2 nga bwe bazitadde ku bannayuganda ekyokuba nti abantu baffe muba training abawalabu be mubatwalidde ne basigaza empisa zaabwe ziri ez'okulaba omukozi ng'omuddu tekigenda kusolovinga bizibu byonna gwe ne bwona training omunnayuganda abadde omuddugavu n'afuuka mweru ng'omuwalabu gw'omutwalidde omukozesa yamutwala ng'ekyonzira amutwala ng'ekyomunsiko amutwala ng'omuddu ebizibu bamaidi bye bafuna mu buwalabu bikyaliwo kubanga biva ku njuyi ezibbiri togenda kunvuma nsigale nga nkola emirimu nga bwe njikola togenda kumpanda babawa emmere nkwatemu babawa oli najja mu paadizize mukazi tasobola nakweyoleza mpale okitegera ebintu ng'ebyo n'ozukusa omukozi kirooto omuwadde lunaku lwakummula omuyisa ng'ensolo yo babula kubasiba ku miguwa kati embeera ezo zonna ng'omuwalabu tayigirizibwa butya bwe bakwata mukozi human rights ebizibu bikyaliwo fe abaana baffe ne bwe munaaga nti ogenda kuwa maybe soko osome emyaka 4 tekigenda kumalawo bizibu n'ekintu kino mukwate n'abawalabu bagende mu masomero nti abantu bamawanga amalala balivinga batya nabo omukozi babeera batya naye nabo bafunengayo ka certificate nga bakadama bekabe bagenda nako olw'ekintu kino kigenda kumulungukamu okitegedde ekyokubiri ensonga endala nga tonnayogera nayo kwogera kwonna ku ggwanga lya Jordan na Oman kugaggulawo mutubuulira abannayuganda bonna abagendayo linga temunaggalawo mwali mubakoledde ki baganda baffe bali mu makomera ge Jordan gavumenti ya Uganda tesitukangako gendayo wadde okuyamba omwana yenna aliyo ne mu Oman gavumenti ya Uganda kyewuunyisa nnyo nti ne societies ezafoomingibwa bannayuganda mu mawanga ag'enjawulo gyetalina embassy teziwanga ku budget Betty Amondi minister honorable omanyi batugamba lwampaka tubawe ebitiibwa naye
mutubulire inti association bweti ey'Omwomani eye Qatar eye Jordani eye Bahrain eye Kuwait twali tujiwadde ku ssente bweziti okubayamba okuddukanya ku mirimu embassy zaffe wezitali mawanga ago. Abantu bano bebaze emirambo gy'Abannayuganda bayitiddwa Katonda mawanga ago. Abantu bano bebakola pepa waka yenna ng'omuntu yeetaaga document oba afunyemu obuzibu oba okwerabirira ng'Abannayuganda. Naye weewuunye gavumenti ekugamba tugenda kuggulawo naye nga n'abaliyo tebali kuganaizinga ng'era nga tebamanyi tebayambanga nako. Imagine Bannayuganda gye bali bo baateekawo oluggi kati bagenda kuggulawo nga bwe baakugambye naye nga waliwo omuntu abadde ayamba Bannayuganda ebbanga eryo lyonna mawanga ago kuba association zino gye ziri. Abannayuganda beekolamu obubiina gye bali eyo bakola mirimu gya nsi bakola mirimu gya bwannakyewa gavumenti bye yandikoze be bagikola naye mu kaseera muno nga temunafuna capacity eteekayo embassy eyo mwali mu budgetingiddeko organization eziri mawanga ago ey'enkata mwali mugiwaddeko kasente mbuuza bubuuza nga nze concerned citizen kuba kimanyi abavubuka bano bye bakola mbimanyi bye bayitamu ab'Omwomani ngimanyi bulungi association mbamanyi abakulu bye bakola abakyala abo mbamanyi nga bwe basula bwe bateebase ku baganda bafe bafunirayo ebizibu Kuwait abali Bahrain mbamanyi bulungi bayitamu naye omukyala n'aveeri olw'okuba boogera bwogezi tewali abaddamu olw'okuba babawandiikira buwandiikizi Uganda egenda kuggulawo Omani Jordani eyo yonna gyetalina embassy. Abantu ababadde bayamba abantu nga mwaggalawo mwali mubakoledde ki nga temunnateekayo n'embassy nakulowooza nti mwe mutwalayo abantu mufune ssente musooke mulikoganizinga ennyo abantu abadde bakola emirimu wakati nga temuliiwo okitegeera. Kati n'aveeri ekyokwongeza ssente ku makampani agatwala abantu ebweru ayina kyeyagambye nti amakampani ago balekera okusasuza abaana njagala okimulunguleko amakampani okulekera okusasuza abaana. One, toyinza gamba nti kampani erekera okusasuza abaana ssente bino byonna boogera ne bikomaawo naye gwe mwennyini naye bano abantu oba tobayambyeko ng'obanyiga bunyizi bo bakole ki era bagenda kusigala nga banyiga ki baana. Toyina bw'ongamba gw'oyagala banka garanti abadde ku miliyoni ameka omutadde ku miliyoni 10 gwe nga gw'oyagala ssente nnyingi zibeereyo kuba gavumenti yekola ki yezikozesa kuba bw'oba ozitaddeyo nga banka garanti ne zibeereyo gavumenti si yezifunamu kozi zibeera ku akawunti zebatuulako okitegeera. So omuntu kale yes gavumenti ne bweba si yezikozesa fine naye omuntu omusabye banka garanti wa miliyoni 10 okuva ku miliyoni 5 gw'ozirina miliyoni 10 ozimanyi lwaki tanyigiriza bano ba applicant afune miliyoni 10 azikutereyo gwe nga bw'oyagala. Tolaba nti gavumenti ya Uganda eyongera kukalubya kati abaana bano kuba kati statement efuluma nti abasaba abakozi babeera bakirianiza ebisinga obungi bigenda bitya bicamu bwabe wano ground. So abasaba abakozi bakozi category ki okitegeera ekintu ekisibye n'ekireese obuddu guno omulimu gufaanane bubi ye gavumenti ya Uganda okwagala ebyobwereere tebalabirira. Gavumenti ya Uganda yanditutte responsibility ey'omuwalabu sente zaateekamu eziteeke munnayuganda agende ebweru akole tulabe munnayuganda bw'aliddamu okubonaabonerayo omuwalabu akusobola okuba minisita n'aveeri olw'okuba teryamuddamu abawalabu buli kimu bakiteekamu essente kati tugenda nakulongoosa nnyo omulimu guno kubanga balina n'okusasula $3 za monitoring muwalabu yasasula asasudde minisita zakugamba nti omwana amuteekamu buli kimu kati neza monitoring gavumenti zerina okukozesa muwalabu yagenda okola ki olabye omuwalabu bw'asasulira ne gavumenti okukola omulimu gwayo bwakugula wenna bumu onagamba otya omuwalabu nga yakuwa ssente zigenda okukola emulimu ogenda mugambako gavumenti ya Uganda yandigambye kati buli mwana agenda ebweru tufulumizaayo ka budget akagenda omumonitoringa oli ofiisa gye ng'ali ku mulimu nga tesigwe n'amusasula naye omuwalabu ye boosi w'omwana kati agenda kufuuka na boosi wa gavumenti onangamba otya nti ogenda mmalawo ebizibu onangamba otya nti omuwalabu oyo onaamugaana okutulugunya omwana ku seeririddawa
Because government yagisasula sente million dollars satu ze mwayogeddeko ate ero mwana musasulira buli kimu olwo government yagitadde mu buddu n'omwana katika kuzabira kimu waliwo ekino ekyokozagana ne sente ze bafuna abaana ekyo government erinda kirowoozaako lwaki abaana baffe buli magadi basinga ofuna sente ate kati kyengugamba ate government erina ngeri gyeyinza kukirowooza kuba eyagala bya bwerere omuwalabu wano yasalawo buli kimu kyonna kuba gwe bajjako buli kimu toyina bw'oyinza bunga nti ogenda kulagira omuntu akufacilitatinga ne monitoring system yamwe ennyini gye muteekawo emonitoringa bawalabu kulaba nti bakola ebyo bye balina okukola naye ate sente muzijja mu bbo ekitegeeza bwe baba tebataddeyo sente muliiwo be bakama bammwe kati gavumenti yandibadde independent nti yo yennyini erina sse ku muntu agenda ebweru naye ate kati nayo yennyini egenda kudda wansi wa muwalabu kuba eyagala kasente kali abaana badde bawuliza emboozi ne bagamba nti gavumenti efeyo nnyo okuziba batema kulaba n'ekyenda kino nti 15 ati gavumenti nga tekyusiza policies zino ati kyenkugamba ng'ekyayagala okubeera mu buddu naye okolera omuwalabu kozikolera muwalabu minisita yandiyogedde ku progresses endala n'atoogera kuba kiswaza ng'okuswaza nti omuwalabu yennyini asasulira omwana buli kimu ate era yagenda n'okusasula nezigenda okumumonitaringa gavumenti ya Uganda esasula ki mutubuulire kuba zino zonna omwana bw'aba amaze okuzikola zidda Uganda zikulaakulanya ggwanga mwenkuba kyemumuddiza ki okitegeera kyokka minisita n'ayogera ebyo nga n'akutte kamera tayinza kumubuuza kibuuzo bye bituluma otunuulira minisita ng'ayogera gwe n'omuvaako naye ogala ku tewabaddewo omuntu akutte kamera minisita ono kumwokya luyi anadinze nkubuulira waliwo ebinyiiza olwaleero ekisibye emirimu gino mu bantu kuba nti abantu baffe bali mu buddu yensonga amuteekamu sente yamukozesa talina respect yonna gyamuwa kubanga akimanyi yamugula gavumenti yandikyusizaamu nti yes kati gavumenti nayo yennyini yeegase ku bakadaama naye monitoring system yayo muwalabu yagifacilitatinga naye agiguze okitegedde waswa gwansasula okwetegereza emirimu gyo gwampeeza amafuta okujja nkulambule nakola ebituufu kuba enje nkimayira gwansasula era nja kusala omusango gwonna ng'aguza kusayirira kubanga njagala okola ki nsasule kati kyekyo gavumenti kyeyogera ebyo bye bagambye nti omuwalabu agenda kusasulanga kwembase dola ameka 3 ga monitoring kifu sente ezo tezigenda kukola mulimu mutuufu yes ne bwe munaaba mugukoze munaagukola mutya olina kumonitoringa abantu bano fayini osalewo naye ng'ate kwogamba nti osalewo toyinza kumusalira lwaki byakusasula kya miliyoni 10 okuva ku miliyoni 5 eza bank garanti kyakwongera ezo sente ziteekebwayo mu banka tezitoolebwako tezikatezeyongerako mu musingo gwe bayita omusingo banka garanti miliyoni 10 abantu bonna wano ekibalemeza mu kukukusa abantu gy'emisoso n'emitendera gavumenti gyeyongedde mu sisitimu toyinza kulinnyisa misoso kugenda ku miliyoni 10 kampani z'abannansi bagenda kuziguza abawalabu abasobola sente zino olwaleero fenga ba investigate abatuufu balina kye bagamba ekitono nnyo nti kampani ezitwala abaana ebweru zirina okubeera nga ziri ondi bannayuganda anti kati kyensugamba omanyi kye bakola olwaleero weeziri nabo bazimanyi nga bannannyinizo tebabangako bannayuganda oli akola n'omukazi wano ne badda mu bizinesi n'amugamba omanyi njagala kuyitiramu amanya gyegali ne nga baziwawuninga bawalabu abawalabu we bali wano bali mukola bizinesi naye lwakuba nti problem mmwe gavumenti gwe bw'oba oga nti banka garanti ebeere miliyoni 10 bange azisobola gwozisobola omanyi kye bayita miliyoni 10 omuntu takolanga ku bizinesi omugaye nti okugulawo kampani miliyoni 10 ate sibandige nti sente zino bazongeze mu mitendera ogenda otopingako mpolampola naye bw'omanyi ogandi nze kola bizinesi naye omusingo gwo gwa miliyoni 10 kati olwo abantu bakweyongera nnyo kukusibwa kubanga bano bennyini bannannyini makampani basooka kukusa bantu oli agenda olaba nti bizinesi gavumenti eyongedde ogitabula naga nkoyo okubeera ligiiti kanzire mu bye nakolanga kati olwo bye twolekedde ekyokubiri mbuuza gavumenti ya Uganda sente zino muziduumuula ne muziwa baani abaana kampani zibe zibbye ne be zitatutte bweyo siwulirangayo gwe muyise ne mumuwa ku sente zino ze muduumuula ku makampani wana amakampani gabbya abantu kampani ne muzisuspendinga ne muziggalawo nga tezitutte bantu
Yes, naye ne mutayita abantu bano kuba compensating kubanga banka guarantee muba naye. Wow. Njagala nnyo gavumenti ya Uganda nga tena suspendinga company wakuba muntu. Esooke muyita oyo gwe babbye. Emugambe nti ono yasasula miliyoni 10 kino ku account. Kwatako zonna z'obadde obanja. N'omulala gye kati gwe tukugadde onekyo tebakikola. Company bagiremesa okutwala omuntu ne omulala esasula ono ne bagiggalawo ono takyagenze bweru ate takyasasuddwa. Ekibonerezo ky'okugalama company kyandibadde kusooka kukola ku bye balemye. Singa okukwata kampani eremeredde okutwala abaana bataano n'okigamba sooka otwale abo nga singa kukiryaninga kutwala bano akyandibadde fine yeerwane kutooka kutereeza bano eyo osobola okukola emirimu naye mugijjeko layisinsi nabano bennyini abagisasuspendingisiza tesobola kubatwala kati omuntu n'abeerawo ng'ono tafunyeemu n'oli tafunyeemu ne muwunzikayo temulina gwe muyambye muli muvulugu wammwe okitegedde ekyo ekyo kyennyininyini kale twenza nnyo obudde bwotubadde tutuluza ensonga ezo tuzitegerekese bulungi nnyo tuba tuzisa okuba kwe tunamuda ekyokuyiga n'okulaba nti ensonga ziterina beera bulungi